Emisa ya kifo cha Kereziya St. Matthew Mulumba ya Kampala Mukadona Kulegulo ya kulembedwa mu musumba wa Rugaza ya Umula Mafia Sekamanya edanga yatanze na kusimba nyiri okuva ku Kereziya St. Matthew Mulumba okutuusa misa ky'essomero lya Odi Kampala emikolo we gyabadde. Mu misa eno omusumba Sekamanya yagatidde emigugu gy'abagole 8 okwabadde n'omusajja atabadde mu kkooti. Omusumba Sekamanya yanenyeza abazadde abasuddeyo obuvunaanyizibwa bwabwe ne bagaana okusomesa abaana eddiini nga batandikira mu maka. Omukristu busuukirwa mu maka kya nnaku nnyo ku mulembe guno abaana bajja nga tebamanyi na saala ya kulya saawa kalaasi 2:30. Ate bannabyabufuzi abateekateeka okwesimbawo mu kulonda okujja balabuddwa obutazannya byabufuzi ebigenderamu okwawulayawula mu bantu. Okulabula kuno kwakoleddwa bannamukulu w'ekigo ky'e Kangulumira mu disitulikiti y'e Kayunga, Reverend Father Maurice Kigoye, mu misa abavubuka abavudde ku kigo ky'e Mmengo Kisenyi kwe basinkanidde bannaabwe ab'ekigo ky'e Kangulumira okuza olunaku lwa Pentekooti. Father Kigoye yajjukizza bonna abaagala ebifo by'obukulembeze nti ebyobufuzi ebyawulayawula mu bantu n'okusiiga enziro bireetera okuvaamu okuyiwa omusaayi. Tunaatandika okwawukana nga tugenda okulonda enkomerero eyinza obutabeera bulungi. Awo nno ffenna tukolere wamu ate tulondere wamu ensi yaffe esobole okulaakulana. Misa yakulembeddwamu Reverend Father Godfrey Katose Mogere okuva Mmengo Kisenyi ono yakubiriza abakristu okukozesa ebitone Katonda by'abawa bawereza Ekereziya. Tulina okukola omulimu guno abatali kulekwasa. Amina. Mu ngeri y'emu, Omutebwa Cardinal Emmanuel Wamala yavumiridde ekya poliisi okukugira bannabyabufuzi okuba enkuŋŋaana n'ategeeza nti kuno kutyoboola ddembe lyabwe. Ndiyo kikyamu okubaako abatu bannaffe abatugunyizibwa oba lwa ndowooza zaabwe okubala amenya etteeka ki lino lwe baagamba nti se tumukkiriza kumukkirizibwa kuba nkiiko. Yayogeredde Mitala Maria Empigi gye yakulembeddemu emmisa ey'okuza olunaku lwa bannamawulire olukuzi bw'Ekereziya buli mwaka era nga yeetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Yawadde n'abaana abasoba 1400 esakalamento ery'okusembera. Ntivu bannamawulire mu ssaza ekkulu erya Kampala Ronald Mubiru yayogedde kusomoozebwa kubasanga mu Ekereziya. Ekiremesa emirimu gy'abamawulire babwana mukulu tebatwewa. Joseph Setimba, Saulo Wokulira ne Mathias Sebwato bebakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.